Amasomero abasajja bagala kukyatakinga ku vaccinating abayizi baggwanga. Lwaki tetwekwanya buli omu aleete kyaleeta ng'ababaka ba parliament tusobole okufuna ejjamba erireeta vaccine. Tegeddeko nti ababaka bapinze. Naga nti mukyala gwe kyogerako kimanyi nsaba otutangazeemuko. Okusooka natuulidde omubaka munnaffe ab'Ezombo akiikirira abakyala b'Ezombo Florence yavuddeyo n'aleeta ekirowoozo kyekyo kulaba nti buli mbaka bamuggyako obukadde 2 ziyambe okugema abantu ogula eddagala linagema abantu naye sinawe nakiwuliriddeko wonna nti ababaka bapinze era nsoose kiwulira ku bwana Kalule nanga nti ababaka ekirowoozo ekyo bakipinze sinakiwulirako n'ababaka bangi nange ndi mubaka n'ejjo yabyogeredde twabaddeyo naye sinawulira mubaka apinga okusookera ddala ababaka ba parliament nga bannayuganda abalala bonna tulina obuvunaanyizibwa okulaba nga tukwatirako abantu baffe okubeera obulungi. Teweetaaga kuba mubaka wa parliament kuyamba muntu naddala ku kino ekirwadde ekiriwo. Weetaaga kuba muntu alina ensa eziwulira obulumi humanity n'okwatibwako okudduukirira abantu. Era nnyinza okulowooza nti bwe mwoyo mwannyinaze Florence bwe yaleeteddemu ekirowoozo kino. Naye tulina okwejjukiza era ne gavumenti ya Uganda yatugamba nti tebannaba kubulwako sente zigula vaccine. Minister n'atugamba sente weziri era nga naffe tukimanyi naffe parliament nga ffe tuzitemaatema ntugaa zino zigende zikole zino zikole kino ne tuziyisa ne batusaba n'ennyongereza supplementary ne tubawa sente Uganda erina ezisobola okugula vaccine. Ne batuwa ensonga ne batugaa nti vaccine tetuziguze kubanga amawanga agabadde gandibadde gakola ekyo gaganyo tuguza mu kyu tuli mabega nnyo tetudatuuka bakyaganyo tuguza tukyatubidde ne sente zaffe. Kino tugaa nti kisoboka kitya amawanga amalala gonga gafuna vaccine. Kino tukikubamu etu ne tugamba si kituufu twetaaga okwongera kiprobinga. Kati ku nsonga y'omubaka oga nti ababaka baweeyo obukadde 2 ababaka ba parliament abo boolaba kanjogere kubalya ne besaali n'abo parliament ye10 bali generous nnyo balina omutima omugabi nti causes nyingi ezibaawo nga bayiwawo omubiri ku lw'abanna Uganda byakudduka Rotary Cancer Run ne bawaayo sente waliwo n'abaana bano abayimbi abaazina amazina mu luyimba lwa Sicharoso lwa Eddie Kenzo ne bagamba tebalina sente za nnyumba babayita baani abo ghetto kids nga beetaaga sente obukadde nga 3 ababaka ba parliament bagamba baana batukiikirira ebweru katubawaka sente ababaka parliament baganze buli mwezi mugiyeeko sente bwezi ewatali nakusika mugwa konna era naffe abali era gwe mutima gwe gumu gwe tukoleramu naye kirala ababaka ba parliament kino eky'emiliyoni 2 kitondo nnyo ku bintu ababaka ba parliament bibyakola ku ground exactly kitondo nnyo era tedi mubaka ayinza kugamba nti ate lwaki mutugamba no kitondo nnyo ababaka baguza ambulance ababaka tuwadde abantu emmere ababaka tukoze biki era tukyakola n'ebirala bingi so ensonga ababaka gye bagamba bwabeerayo ayogera ekirala ekyawukanako kugamba nti abaayi nga gwe mubakoleesa ekiteeso kino tukyaniriza naye tusooke tugambe gavumenti eno etulaga accountability ya ssente omuli n'5,000 bakinyoze abasajja abatunda amazzi ze bawaayo mu covid yawedde musooke mutulaga accountability eya ssente ezasaasaanyizibwa zinakusomerako wano kalole wiiki nga 2 emabega mutulaga accountability ya ssente zino obutabaliko obubirize nva okukulaga akakyoka akatuntu kezafulumizza jjo tezirabwako wano mbaka kyagamba sente wezi ne bwoba ozaagala kati mbaka asobola oziteekako but before that okusobola okulanga eggwanga tetugenda kubeera nga kyobulaba nange sisobola nyiza okukemebwa okukunga omuntu okuwaayo olwaleero omuntu wa bulijjo nti muweeyo nga gavumenti enaba kunnyonnyola kuzirize mumanyi eziriwo ezitannaba kulaga kiki zikoze eziriiriddwa ezitalabwako yensonga eyo ababaka gye basinziramu n'ogamba era kyobulaba nti n'ababaka tuli hesitant ogamba nti bafulumye supplementary budget si kuzaffe nti bajje ssente mu kitavu ky'eggwanga okuwagira enteekateeka ezigenda mu maaso nga esente ezasooka tezinaba kubeera explained otherwise parliament nga abantu sekinomu ababaka njagala okukubulira nti ababaka balina ebibiina bingi mwe beegattira nomala kutuukayo n'okitegeera nti omubaka omwezi guyinza okuggwako nga ku musaala gwafuna bamusazeeko miliyoni nga 10 ezigenda mu bintu by'abantu njakuwa ekyokulabirako naye ng'okikola willingly era kanfune n'omukisa guno kigamba abawuliriza batugamba nange bwe baŋŋamba nga nkyali bweru ababaka bafuna sente nyingi bwe nkugaa nti tuli mu Muslim Parliamentary Caucus akabondo k'ababaka ba parliament abasiraamu mu buntu ng'oggwa omuntu ogambye dda
tuli mu kibiina kino owulidde omuwanika mwami Yusufu Nsibanga kituufu oganidda katubeerewo ensawo yaffe ebeerenka awanika agenda zijja ng'ogamba nze buli mwezi bansaleko bwe ziti nti ffe tuli ba NUP buli mwezi bansaleko bwe ziti tinze nva mu Buganda nti buli mwezi bansaleko bwe ziti ndi wa mawulire tulina ekibiina ky'abamawulire Parliamentary Media Forum mwami Sempala akimanyi nti ababaka Parliament abaagala emirimu gy'abamawulire buli mwezi bansaleko bwe ziti tulwanirira obutonde bw'ensi climate change buli mwezi bansaleko bwe ziti tugamba waliwo ebibiina bya immunization Parliamentary Forum on immunization okugema abantu buli mwezi munsaleko akakadde wallahi ogenda okulaba ng'omwezi guggwako ng'omubaka Parliament ng'obukadde 10 tekuli nga tekuli naye nga tekikunyiza nakunyiga katonda bakufuna kuba kiwaayo weesiimidde exactly era n'ogamba n'owandikira mwami Nganda yavunanyizibwa ku binsimbi nze buli mwezi musalengako ssente bwe ziti nga tonnafuluma constituency genda mu constituency kusanga bano abafiiriddwa kusanga bano abalwazizza bagenda mu mbaga kusanga abeetaaga obbongeramu akasente omuggalo gubanyize oba okyali awo covid najja abantu olina obbagulira emmere oba okyali nga bagamba gula emmotoka agafe mulago n'ogigula gavumenti era kikyamu ekikolebwa abantu naddala abasooka Parliament ezasooka nti baginya gavumenti ya mwami Museveni n'eremwa okukola obuvunanyizibwa bwayo ababaka ne bakola obuvunanyizibwa bwa gavumenti naye otuukawo n'ogaa kati abantu bange sinze nnina okugulira abantu emmere ebyaddala gavumenti erina okuteekawo embeera omuntu akole naye ogenda okutuuka ng'omuntu kiri kye nagambye kye twatandikiddeko ekyomuntu humanity ogenda okutuuka ng'abantu bo bali bubi nga tosobola kutunula nga ne gavumenti yogimanyi terina nteekateeka yonna exactly ng'ogamba kanjiwewo omubiri abantu bange mbabeeremu so bakama bange ng'ababaka tetuyinza kugamba nti ssente tetwagala kuziwaayo oba tukola ki n'okuwaayo omuntu asobola n'okugamba nti weeyo ezisingawo ku ezo nkulaze ebikolebwanga oluntale tugaa nti obwakabaka bwa Buganda emikolo gya Ssaabasajja Kabaka gyabaddewo mukama waffe Muwanga Kivumbi n'atuyita n'agamba ababaka ba Buganda Ssaabasajja Kabaka emikolo gigenda mu maaso bye twakoze sisobola binnyonnyola wano kyaffe ng'abantu kati embeera bw'ebanga etambula bulungi bwetyo weesanga n'okwesanga nti abantu bawaayo n'okusingawo kuba obwerufu bubeerawo naye gavumenti bw'ebanga teraze accountability si ku kyaffe kyokka nkugambye abantu bakuŋŋaanya ssente omuvubuka asala nviri n'awaayo 15,000 omwaka oguwedde mwami Museveni buli yajja nkwogerako eri eggwanga ng'asoma lisiti ono yawaddeyo zino naye gye baakoma okuziwayo gye baakoma okuzirya kati tugamba fe ababaka ekimu ku mulimu ogutulondesa kugenda kukola bwakalondoozi twagala kulondoola ssente zikola ki nga temunnakwataze mu kuteekamu musooka kulondoola zino tetwetaaga kubanga tetunnateekamu obuvunanyizibwa bwaffe oba yabadde aleese ekirowoozo kye nti tuweeyo ssente oba teyakireese ne bwe yandibadde takireese kitukakatako okulondoola era tujja kulondoola ne bwe tunaawaayo ne bwe tunaakola ki tujja kusigala nga tulina okulabika nga tulondoola essente zino ku lw'Abannayuganda tetulondoola lwakuba nti batugambye tuweeyo oba oli ase era buvunanyizibwa bwaffe ye munnayuganda nga bwe tulondoola ekkubo eritakoleddwa tuba twogera ku ssente ezaali zirina okukola ekkubo zaalagawo aji onyanukudde bulungi era matidde bulungi ddala ndowooza munnayuganda gwatugoberera ensonga ogitegedde bulungi